Ne minisita omubeezi w'ebyobulambuzi nga ye mubaka mu paalamenti akiikirira Mityana North Godfrey Kiwanda Ssuubi afunye akasiko ku matama bw'atongozza enkola y'okwebuuza ku bantu ku ky'okukyusakyusa ssemateeka akawaayiro 102 bbanga agenze okuvaawo ng'abantu bamulagidde agende maaso n'okugikwatako. Kakwatibwemu. Gemu bagigudde nawe kati yali wano osobola okuvuganya era osifa wano ofuganya ki? Bw'obanga viyo tekwatagana gituwe nayo tuyinza ogizzaale kati abe wange waliwo wano agamba tewankubadde akkiriza naye ate waliwo kino ekifaanana bwe kiti. Ate abalonzi mu Busiro South batadde omubaka waabwe Peter Ssematimba ababuulire w'ayimiridde ku ky'okukyusa ssemateeka n'agaana ekibaleetedde okutabuka nga bamulumiriza obbabuzaabuza. Mutandise okumalamu amaanyi kubanga njagala kujja tuwandiike ebibuuzo bino kati gwe erinnya lyo naalijjukira nkya. Bino ebibaddewo Ssematimba abadde agenze ku kyalo Kasenyi Bendegero okubaako ntanka z'amazzi zagabira abavubuka n'essomero lya St. Teresa Buyege Boarding School. Ssematimba abategeeza nti ye mubaka waabwe ng'ateekeddwa okuwuliriza bye bamutuma abitwale mu lukiiko lw'eggwanga nga bino byonna abyogedde tebamuwuliriza. Era nga tuleekanye n'ebigambo ebyo bannange mwebale nnyo okujja.